onaku lwa kutaano nakusomeza 12 ekitegeeza tulina onaku lwa nkyalokka agenda kulesana ekibiru kya Radio Buddu awatali kubuuza yadde okulwawo kwonna enteekateeka ozoziwulira twagala tuwulire kati ebigambo ebisembayo ebiva ku ground kati mu studio tulinamuko general manager waffe Omumbejja Letitia Namazzi ate kwokata ne promotion manager waffe omukulu wa Meta Sonko Judy Omuso bayingidde okubanga batubuulira enteekateeka ziyimiridde zitya kasoke n'omuso wasuzola sebo nase bulungi sebo wasotya sebo yetitata bali bulungi tibalina tabu yonna bwe bulungi Sonko buzo bawuliza ba Radio Buddu nadamu na program ewulirizibwa enyensi eno yonna okay kale omuwuliriza wa radio y'omuntu wa bulijjo twesiimye okuwulizaako mwebale kuwuliriza radio y'omuntu wa bulijjo mwebale kuwuliriza radio generally mwebale kuwuliriza program serukeera eno gyetuzzeemu nze Sonko Judy muzzukulu wa Kisoro Omuso promotions manager n'omumbejja kabuzeeko ku bantu ndowooza omulundi gw'ogusosoko kabuze kubawuliza ba Radio Buddu omuwuliza wa Radio Buddu twesiimye okubeera nti olondawo mu radio zonna okubeera nti Radio Buddu gye weekuumirako amannya nze Omumbejja Letitia Namazzi nga nze general manager wa Radio Buddu entegesi y'ekibiitu okwogedde nempuliranga n'amalusu gampommeredde Omuso ennaku ziweddeyo kyekiriwo ekipya kati obudde buno byonna bipya kuba tetunnabeerawo na kikadde kyonna kubanga wiiki eno yonna tugimaze tuli mu kusattira omanyi awuliriza gwali eyo oyinza okulowooza nti gwogenda kujja buzi mu kibiitu naye ffe eno tusattira twagala twojje ng'oluwombo lwe tukusibidde lulimu buli kimu nga kacyumbaali ali ebbali nga akatungulu keeko nga kanzaali keeko ng'otunnyu tunoze ate bw'onootuuka ku kukavula ekifi ekiri mu luwombo nga nakyo ekifi nakyo kigonda kakati kye tuliko mu kiseera kino olunaku olw'enkya tewali atakimanyi nti tugenda kubeera n'akasiki tugenda kulaga emipiira sound tugenda gigezesa nkya era ba DJ baffe bagenda kuba omuziki enkya katugenda okutuuka ku lunaku olw'Essande nga buli kimu kiri taratibu nga luwombo lw'amagi mu kusooka olwaleero njagala okutegeeza nti kati Laston tugigadde lwaki tugigadde nti twagala stage n'amataala bibe nga tewali abitaataaganya nti ate mpulidde omulanga mpulidde akuba enduulu omanye abantu excitement ebakubisa enduulu oli ayinza okulaba amataala nga tagalabangako n'akuba enduulu inginiya n'atya kati ekyo Laston tugigadde olwaleero nzigale nsibe era tewali akkirizibwa giyingiramu stage eri mu kutambula eri mu kuyimirira amataala bali mu gateekayo kati olunaku olwaleero we buzibira sound naye genda kubezza era tugenda kusigala ng'ekifo tukisibye kati olunaku olw'enkya tujja kiggula nga tugenda kiggulira abantu wano wammanga buli alina kyagenda okukolera mu kibiitu olunaku olw'enkya ssaawa 3 lwe tugenda omulaga wagenda okukolera ssaawa 3 buli olina kyogenda okukolera mu kibiitu bano nze ngenda kusiika byakulya nze ndi wa restauranti maama nze ntunda byakunywa nze ngenda kukola kino nze ngenda kukola kino enkya ssaawa 3 tugenda kuba tuguddewo era nga buli omu tumulaga enfo ye gyagenda okukoleramu kati gwali eyo nga tonnaba kujja ku reception kumanya ki kyogenda kukola n'ogenda kikola otya era ogenda kukolera wa kano ke kaseera ekyo nakyo nkimaliriza kati ekipya ekiriwo mubadde muli eyo bannaaye maama nze layini MTN ngenda gijjawa maama nze nagenda nembulwa ne wenjijja kati buli agenda okujja mu kibiitu gwe tujjidde ku mpewo wano ne mukama wange tubadde tumaze okisalawo n'aba MTN nti buli agenda okuyingira mu kibiitu agenda funa layini ya MTN buli ayingira mu kibiitu agenda funa layini ya MTN ya bwereere kati nga gwe kyekikakatako kwatandaga muntu yo egenda kuyamba emirundi ebiri ekisooka endaga muntu eyo egenda kuyamba okufuna layini ya MTN ku bwereere nga gwe wayondaga muntu ne bakuwa layini gwolagayo ndaga muntu ne bakuwa layini ekyokubiri omanyi nti tugenda ekibiitu kikeesa tutandika ku makya ssaawa emu paka ku makya ssaawa emu kati ku lw'ebyokwerinda byo endaga muntu eyo nayo egenda kukuyamba kitegeeza enda okuba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu eri endaga muntu omusonga oba okyagenda maaso gatwe twagala okufuna ku general manager kibiitu ky'omwaka guno ensonga ebirabo enfuna yaabyo eri etya omuntu agenda kukola kyokuba nti afuna ekirabo
Omulangira David Wasajja yali awo. Nyobe julidi ddala bulungi. Ensonga y'ebirabaawo. Abawuliza ba Radio Buddu, nsanyuse nnyo okubeera ku mpewo za Radio Buddu. Yes. Era kwenkolera nga mba mu kitongole ekyobulambo. Yeah. Erinnya lyange nze Mulangira Wasajja David. Omwagizi wa Arsenal tokeerabira. Kubanga Radio Buddu kasiki k'ekibiitu. Yes. Ekawungeezi ku Saturday. Emipiira eginaabeera nga bamulino ku Arsenal. Gigenda kulagibwa. Ekyo kimu. So naye nga abawuliriza ensonga y'ebirabo tuli ku birabo general manager enjala ku nsonga y'ebirabaawo. Ebirabo bye tulina tomoni. Yes. Ebirabo tulina tomoni. Ebirabo tulina tomoni. Yes. Gwe buli wogenda okutunula bwoti ogenda kuba olaba kirabo. Buli ayingira ku mulyango ku Sande ekirabo wewangulira iye waliwo biri ebyokunoonya waliwo ekikuweebwa nga w'oyingira gwe buli ayingira mu kibiitu alina ekirabo ng'oggyeko layini ya MTN ey'obwereere alina ekirabo ekiva mu Radio Buddu. Ekirabo ekisooka layini ya MTN ya bwereere, ekiddako ye surprise eya Radio Buddu. Ekirabo okwatako oli ku mulyango gw'oluba okwesogga bwoti abakwasa waliwo ebali ba ashers webali abawala abanyirivu abakola ne Radio Buddu webali okuwa ekirabo kyo ku mulyango kwennyini nnyini. Yes. Okutandika ne saawa 3 ez'okumakya tujja kutandika okulangirira abawangudde ebyo ebyokunoonya bulijjo bye tubagamba nti keera mu kibiitu onoonye. Yogero lambulule waawo waliwo ebirabo kino kyebakwasa kyo ng'oyingidde kyebakwasa ng'oyingidde si kyakunoonya ekyo buli ayingira mu kibiitu muwanguzi. Kati bw'omaliriza ogenda ate onoonye. Kati w'oyingira otandika okunoonya obupapula bw'ebirabo bye tugenda okusuula. Ebirabo bulijjo tubibagamba byonna bingi biyitirivu. Ky'ofuna ekirabo ky'owangula, ky'ofuna akapapula ekirabo ekiriko ky'otwala. Ate tutandika obigaba saawa 3 kati mukeereeko mu kibiitu. Nzikirizibwa okubeera nga nafunye kino ekisooka nga nnyingira ate ne nnoonyera n'enfuna. Iye gwe kasita oyingira bw'oti ng'omaze okufuna ekyoku mulyango kye bakuwadde tandika okunoonya. Tandika okunoonya ekirabo. Tandika okunoonya ekirabo. Yes. Okay. Yes, embeera bwegamba z'okubanga etambula. Omuso. Security eryetya. Ebya Radio Buddu mubimanyi. Era waliwo bye tekyalina na bakakasa nti kino kiri bwe kiti. Uganda Police yekutte mu security yekikulembeddemu ate era mugimanyi. Bweba esazeewo okukwatamu ekwatiramu ddala. Tugenda kubeera nayo in fact kuva kati security ekifo nga bwe nakugambye ekifo twamaze dda okiggala, ekifo twamaze dda okimaaninga, ekifo twamaze dda okikuuma. Kakati obukuumi bwo buli gguluggulo okuva n'olwaleero poliisi yakikuttemu dda. Paka nedda ssebo. Ekibiitu kyatandise. Atuwuliriza ekibiitu kyatandise. Ate kasita stage eyingirawo ekibiitu kiba kitandise. Kiba kitandise. Saagala awuliriza yeeraliikirire mukama wange nga bw'abagambye. Ekisooka okuva ku makya. In fact ebirabo bino bye tugenda okugaba ebya buli omu okufuna tugenda bikomya ku saa 6. Okuva ku makya paka saa 6 ebyo bye tugenda kuba tubigaddewo. Kakati okuva ku ssaawa 6 okudda waggulu gwe bw'onooba oyingidde gwe tandikirawo okunoonya naye ng'okuva ku ssaawa emu bigenda kuba already ssaawa 3 zaggambye. Olutuuka ssaawa 3 nga tusooka tugaba abawangudde abaddako abasoose. Oluddako ssaawa budakiika nga tubayita nti bannaye abafunye ebirala nammwe mujje mu ku mmotoka y'ebirabo yonna gye tutikudde muganda wange kati tubibawo omulundi gumu. Okuggyako abalina ebinene ebizito tetwagala tuku inconveniencing tetwagala kutataaganya mu masanyu. Tujja kikuterekera wano ku Radio Buddu olufuluma ekibiitu bwe bw'okiwangula ekyekizito n'owulira nga kijja kukulemesa okudigida tugenda balaga abantu aba Radio Buddu nga bali mu yunifoomu zaffe nga balina n'ebiboogerako be tunaabalaga gwe kimukwase ekibiitu bwe kiggwa nga tonnaddaka jangu wano ku Radio Buddu ofune n'ekirabo kyogende kati osooka n'okirwangula n'okiteresa mukozi wa Radio Buddu n'odigida n'obiibya enkeera n'okinona
n'ogenda n'ekirabo kyo. Mulangira Wasajja, oli mu nteekateeka ez'okugira omuntu azze n'ekidduka kye, ayina emmotoka, ayina pikipiki, ayina eggaali. Nteekateeka kyawo. Enteekateeka weri nga gambe Radio Buddu. Radio Buddu webanga nga yeekutte. Enteekateeka eba nnungi. Twetaddewo parking ey'ababodaboda bagenda okupaakinga era nga bulijjo bwe tukikola. Era tugenda kubeerawo n'abakozi baffe nga bali mu uniform yaffe nga promotions manager wagambye nga balagirira abantu bagenda okupaakinga. Ab'emmotoka n'abapikipiki. So ebyokwerinda tukakasa era tusuubiza abawagizi baffe bajje nga bagumu. Tewali gwe bagenda kubbako wadde akasimu. Pikipiki, emmotoka number plates zonna buli kimu kigenda kuba safe. Edo Radio Buddu y'ekikola. Era nga bwe tuli wano tubasuubiza nti ssanyu ng'ebirabo Mukama wange wabagambye omumbejja bigenda kuba bingi. Kati omutayiza kubanga agenda kusanyuka nga security teri ggulu. Ebyokwerinda tulina ebibimala, tulina abali mu uniform, tulina n'abali mu leya. Ate tulina kutidde ate nja kubaawo nnyawo mu nsonga ezo kubanga nja kubanga ndawo n'ebintu ebyo naye nga security weeri bagituwadde mala. Tulina n'abakozi aba Radio Buddu, tulina security eri mu uniform ne muleya. So abawuliriza baffe bajje nga basanyufu, bajje nga bali sure buli kimu kiri safe. Era n'abatasobodde kujja ng'omukulu ne wa social media ono gola abantu tuza mu kamera tujja kubaako ku social media pages zaffe. Ku TikTok, ku Radio Buddu, ku X, Radio Buddu 98.8, 95.5, Radio Buddu na Facebook page ejja kuba tulaba live. Ku YouTube, ku TikTok tujja kubaawo. So abantu bajje nga basanyuse era akoola abantu baffe mu Kalaka amatendo gy'eveeka iri. Nyendo ayo ndo wali abatuuze abaagala ejjo Radio Buddu. Ebitundu byonna ebiva mu 10 districts ezikola Greater Masaka region bajje basanyuke nga 14 ku Sunday 7. Je mwakatalekeka. Akatalekeka nze no nkoola ab'emidaala nti ebifo kati bisigaddewo bitono. Yenna yagala okufuna omudaala yessaawa okube ku namba y'essimu 0750 gisome mpulapula 0750 178 784 yenna ayagala okwetwalira omudaala. Ate gwe nayagala okutunda ebyokunywa soda mazzi tewandyetaaze na kusuubula kujja ng'ogwirana ne Reeboks. Harris International weeri. Harris International weeri ng'ate bya bbeeyi entono ddala. Yes, ebbeeyi y'omuntu wa bulijjo ng'era omuntu wa bulijjo azze mu kibbiitu. Ebbeeyi ya muntu wa bulijjo totawana na Reeboks biki yingira obagambe nze njagala kutunda njagala kusuubula. Osuubule awo. Mwaba chapati nikwaja faba everyday gye bali. Bakwano exactly bakwano faba everyday gye bali engano weeri totawana na kujja na ogwira na boxi za ngano. Engano weeri aba everyday baking flour webali batwetegekedde dda. MTN weeri nawe osobola okubeera cashless nobeera nga gwowa omudaala tokwata sente nti ate biki Momope Momope weyunge ku Momope bajja kubeera mu ku Saturday aba MTN nga namwe mwetegeka tulabe enkolagana eyo bw'enaatambula. Omuntu yagiraga bwati bamukwasa ensawo y'akawunga. Oba ku luno kiri. Ogenda kukwasako ebiri akawunga gye kali nnyo ate wano Buddu super maize flour yasinga. Bwanji. Ke kawunga kati buli omu kaayogera. Tawulira peni wagamba kawooma okusira ki. Olaba n'omuka ayagala akasibe. Omusoga tuberekereze n'akagambo kamu kakasembayo. Akagambo akasembayo njagala bakakasa bukakasa bawuliriza baffe nti ekibbiitu nga bw'owulira nti nantagwa buwoomi jangu nga weetegese kusolobeza busolobeza. Kubanga byonna ebirina kiwoomesa ebirungo nga bwe nkugambye twabisibye era mu ebiri. Omulagira tusiibule. Tweyanziza nnyo ebigambo byonna babyogedde bagamba kuddira mu luyimba. Nze kuva mu kitongole ekya sales and marketing twebaza ba clients baffe ba sponsors abataddemu ssente aba everyday general manager nga bayogedde MTN aba Harris Newman obumpwanci gye buli nnyo nabo bwakugabula Buddu maize akawuga kakalungi abantu bajje bakwase ekijimusa nga Mukama wange wayogedde kati n'akasembayo manye ekibbiitu kino kinyumira n'oba nga XO yakubulako oba ojja musangayo tugera baloonye ate X ajja kunyirira mu kyogero mukigattirawo